abatuuze b'elungu jja Kosovo balaajanira gwe kikwatako yenna okusobola okubazimbira omwala oguviirako okwonoona ekkubo lino. We twatuukidde mu kitundu kino, twasanze amazzi gayanjadde mu bizinensi z'abantu ez'enjawulo, gamba nga stoa z'amazzi ne bizinensi endala ezeto ezikolebwa ku luguudo luno. Twayogeddeko n'omwami Fred nga ono muvuzi wa boda ku stage eno, n'atugamba obuzibu bwasanga abaza abantu ku budde obw'enkuba nga n'ekkubo lyajjudde amazzi. N'atugamba ate omusana we gwaka enfofu yo ne baleetera obube ab'emmotoka abavuga endiima ne bakuba enfufu ne basigala nga tebakyalaba na gye balaga. Twagenze maso ne tugaya n'omwami Kasozi, ono n'atugamba nga bizinensi zaabwe ez'enjawulo bwe zoonoonese. Twamusanze alongoosa sitoma batereka ebintu byabwe era n'agamba nti gano amazzi gava ku mwala ogujjula ne gwanjaala mu luguudo wamu n'okusaasaanira mu bizinensi zaabwe ne mu maka gaabwe, ekibaleetera okufiirwa emirimu gyabwe egy'enjawulo. Awula na Kasozi, Lwe'Kosovo obuzibu bwetuyina e Kosovo, ekiseera ky'enkuba tukosebwa nnyo. Amazzi omwala kufuna omwala kumbi, naye amazzi ago bwe gayitirira gayingira mu mayumba g'abantu, bizinensi ezifa, ebintu ebitoba n'ozolaba tuli ku bizinensi eyo, naye tuli mu kugirongoosa olw'ensonga nti amazzi gagikozeeki, gagikozesezza. Twagenze maso ne tugaya n'omwami Ssemakula Robert, ono n'atugamba nga enfuufu bw'eyisa obubi ate ne ku nkuba w'etonnya amazzi ne gayingira mu bizinensi zaabwe ne mu maka gaabwe. Naye kuwenkuba tufuna challenges amaanyi nnyo kubanga kuwenkuba omwala gugenda nokuleta amazzi nekujjula ekkubo amazzi ne gagenda mu kkubo, emmotoka ebinnya bingi ngalamulaba ebinnya bingi ekkubo, era omuntu okufuna waayitira babaana bunwanyi okwesinana nabuzikaba oli alindako omulimu oluguudo lubi oluguudo si bulungi abatwalira kolanso basinge babiitaka muuoa naye nga kikwetaaga okukolera oluguudo naye omuntu aba siri kungi n'akatono n'akitaka ate oluguudo luli ku mwala ekyokulaba ekiyo kyemmotoka esobola okusimbatuka nekulaa n'egwayo so tusaba
Simakula Robert agenze maso nakuba omulanga eri government nagamba nti newe banakola oluguudo nga omwala tebaguzimbye byonna bakola bya bwerere kuba omwala gwe gwonoona oluguudo lwabwe. Nakaiwa Sharifa, Kura MRU TV.